Now I'm
You guys, you make our day. I miss you. Together we stand. Jagala okutwala omukisa guno okwebaza ab'ebitiibwa mwenna abali wano, mukulu wange, taata wange, owekitiibwa ex-vice president Gilbert Mukenya Naki. Katonda oyo nannyini buyinza omusobya booti yakwokya Naki. This a remix. Just to the black man, Jakalanyi, the world, seeing you from falling and high. Abachara bali single jemuli. Confused single, are you there? Batuzako, mwami wa Abachara, he is a Superman Waiki. Better!
Ekituufu ekiriwo ino new generation energy mulaba new generation tekola bannange muli bakabi nnyo era nebbiri njagala tuwagire fiye ne Spice Diana yonna gye bali tugende tubawagire tukuba omuziki kati wulira Choma
twakoze ababadde abatajjajuzi wano twakoze tujooka kakola nti n'ebifumba twakoze tujooka kakola nti n'ebifumba twakoze mulembe gwa kifumbala abayono ogwatulye tubeere bambisa wetondera oyo gwotulye osolera ebyo bya kijongo kati kyantamye ekigoma kati kafunde bolwanga basigaddekezeze nga bafunde taata amanyi bakola gye bafunde atulavu bakola amanyi gye bafunde nze kuteereza ebyo byonna byalibisola nze kuteereza ebyo byonna byalibisola tuli bato naye ekirungi fenna twasoma kubakuba amanaku bakuyita kwata kati tukikubye banga mabuno twaloga manye kati tona yenza maboti twakuga tukinyowelezekateko kati twakuga okusokera ddala njasooka okwetondera buli muwagizi wa Filmfameka tasobodde kulaba sheeno banange munsonyiwe naye ngenda kisasulira kubanga tewe tuva waneeno tuyine walala gye tulaga wangi tugenda kuba tubayita muli omukyalo ku kyalo naki kyalo ku kyalo kyalo ku kyalo kyalo ku kyalo tuyina okusasula buli atalabya sheeno naki. Thank you very much. Thank you. Badde nsaba mbayimbira akayimba akaddako akadediketikira mama wange omulungi mama wange azaala badde nsaba ojje ku stage badde nsaba mbalage mama wange mwana yimbirayo n'akayimba mwana ekitende itwakuye ekifaanagana okomba ya wano muganda wange muto bamuyita Gift omu ku baganda bange nina bangi nnyo mwana naye ono yasinga obuto baganda bange bamuyita Gift bananga bawagizi bange mwenna ono ye mukyala nzaala bamuyita Kasimba Mary era baneza bamukolereyo akayimba togana in the early 90s, that was the beginning. Mama had me, she was definitely smiling. Finally a boy, she was very, very happy. She praised her, thanking God what she praised her. She called me blessing, she called me blessing. She looked into my eyes, called me love of my life. I wish I could go back and be what she felt. Mama, yeah. Nothing but joy. Every other day she feels nothing but joy. Showers of blessing, God bless my mama. Thank God for blessing, love of my life. Every shows the way. I love you, Mom. Love you. Simanyi nnyo kuyimba ndi rapa. Sigezezzaako. Yabakulembera kampulira akalulu kawembule bannange Uganda tulina talent please follow me out abachakala basasana nacho tulina bayagala bazikulise abo batuka bukwana bakristo ingazakula abana babatisi
Nasi Yaman abanene bangi nnyo wano balaba ku mmeeza basajja ab'obuvunaanyizibwa bonna bazze tukikubire kalulu bannange kama Katonda mulungi mwana a fresh one yeah yeah Mama, come on. Mwana bakulada denzewa kamzalo masaki. Nachiri ni mzee wa Nazaro Msanya Samson. Bano baganda bange abantu bano balina okubamanya mwana bakabiri bano bwe batubeezaawo oje temugaana bano baganda bange Yaman, bano baganda bange bano bamuyita Masire, bano bamuyita Nyonga, bano bamuyita Musa eno efamire yange mu bufunze Mama ne taata wa mutabani wange nammwe mwenna abawagizi nze njagala nnyo music ate omwana yagera n'ayimba ennyimba ezinsanyusa ennyo nemuyitako newange Katoli mu woteeri n'akola omulimu muyitirivu nnyo nze nja kukuwagira paka era kaseti gy'olongiza olwaleero enda gigula miliyoni emu njagala nnyo yanga talent ono omwana yanga talent njakuwagira nikugendera waggwe webale nnyo mwenna okujja okubeera ku share baiwe mbadde ku sho nyingi naye sirabanga sho eyitinde eno obulungi mwebale nnyo mubalendala waliwo akayimba keyayimba nali sikamayina bulungi nabagenda omuyite wange naye bagamba nti sinamako okuna ateke genda badde nsaba abawagizi bange mwenna nsaba vice president muyimbiremu akayimba katuziniremu